mateeka yo mu bulango bwa bakama baffe. Soka tweyongere yo kutulabe wetu amalide nabadde nkulaze omukulembeze Jean Cloud Duavela obegwange lya Haiti omukulembeze akyasinze ofuga ensoba president ku myaka emito. Era namaliza nkulaga nti sente nyingi yazibba ezo wakati wa million dollars ebisatu ku lunaana. Era nga we bamuddiza mu ggwanga erya Haiti okuva e Bufalansa bamukomyawo ne bamugulako emisango era ne basaba banka za Switzerland zize million dollars nnya naye banka za Switzerland zaagaana nti okuggyako nga mumaze okumugulako emisango gy'obubbi ne gimusinga awo tusobola okuzza ssente gavumenti n'ezitwala. So na wano kitubeeremu ekyokuyigawa ne Uganda nti wekibanga President Museveni oba n'abantu be babbye ssente ne baziteeke Switzerland okusobola okuggyayo ssente ezo gavumenti eddako erina okusooka omukulembeze oyo n'ajja ne bamukomyawo bakiyita extradition ne bamugyavudde oba gyaddukidde ne bamukomyawo ne bamugulako emisango criminal cases. So mateeka agafuga banka za Switzerland omukulembeze alina kusooka kugulibwako misango nti yabba wegimusinga ssente bazita ne zidda. So bwekityo bwe kyali naye Cloud Duavela tegyamusinga n'owekyo ssente ze yasigaza yaddenga mu 1913 yayawukana ne mukyala we gwe nakugambyeko Michelle Bernat yayawukana ebyobugagga ne babyawula n'ayafuwala. So ye mukulembeze oyo nga nkuggyako mu ggwanga eryo erya Haiti. So awo ye mukulembeze akyasinze omukulembeze omulala akyazzeeko okufuga ku myaka emito bali bamuyita Valentino Sitresa. Valentino Sitresa ono yali president wa Sierra Leone, eggwanga lino lisangibwa mu West Africa. So twalyogerako ko ne president waalyo yakyalako wane Uganda abatera okugoberera amawulire yajja nga yayambadde ebitengi bulungi mada bayo. So yajja kuwa so Valentino Sitresa yali president w'eggwanga erya Sierra Leone okuva mu mwaka gwa 1992 okutuuka 1996. Valentino Sitresa ono yafugira yajja ku bukulembeze mu gwokuna nga wakayita w'ennaku ssatu nga yakakuza amazaali bwage ag'emyaka 25 nga wakayita ennaku ssatu birthday ye y'25 nga yakagwa n'alyoka agwa mu bitiibwa n'afuuka omukulembeze w'eggwanga erya Sierra Leone ajja atya okufuuka omukulembeze. Valentino Sitresa nti yayingira we yamala okutikirwa mwaka gwa 1985 okutikirwa ku University Sierra Leone Freetown naye nayingira mu majje ga Sierra Leone. Bwayingira mu majje n'amala n'ateekebwa ku kibinja ekyali kikuuma n'agenda bagiyita Bungwema Military Academy. So kaakati n'amala n'asindikibwa ku barracks yali ekuuma mu East Sierra Leone ye bordering ne Liberia. So kaakati mu East waliyo obuyeekera nti bali bamuyita Kopolo for the Sanko nga wagira Liberia yatandika okuyeekera eggwanga lya Sierra Leone. So kati government ya President Saidu Momo ye yali aliko ku bukulembeze mu 1992 ne musindika agenda basobola okulwanyisa abayeekera ba for the Sanko mu East. So Saidu Momo wa musindika Sierra Leone lyali ggwanga nga lyafunye ebiseera ebyokusinga kate kati naye lwe lyali lyafu nnyo. Kati webabeerayo ku ddwaniro 1992 awo balwana n'abayeekera ba for the Sanko Said Valentino Sitresa yatuuka ne banne abaali balwana brigade yali erwana ne batuuka okusabanga obuyambi bane mutuweereze tetulina gamubutusi mutuweereze tetulina jaketi n'amasasi gatuweddeko tetulina kino nga basaba gavumenti ya Saidu Momo naye gavumenti nga tesobola kubaweereza. Kati ne kwegattako n'ekizibu nti emisaala gyabwe gy'emyezi esatu gyatuuka ne giyita nga tebasasuddwa. Kati abaana ne beetamwa abayeekera babasinga ebyokulwanyisa babakuba abaana ne beetamwa ne bava ku ddwaniro ne batambula bigere okuva mu East ne boolekera Capital City ya Freetown mu Sierra Leone. So kaakati we boolekera Capital City President Saidu Momo abeera mu Capital City yagenda okulaba nga ekibinja ky'amagye kisazeeko ekibuga n'alowooza nti bamuwambye. Saidu Momo kye yakola yadduka buddusimbiro paka mu ggwanga erya Guinea Conakry nava ku bukulembeze. So nga bano bazze kwekalakasa lwa mukulembeze nti twaga kusasula ssente zaffe so si kuwamba ggwanga. So bwe yadduka omukulembeze
ne basigala w'ekibangize nga tewali pulezidenti. Kati abaana juke basazeeko Capital City, abadde abakulira kumpi Valentino Stresa ne banne bagenda okwesanga entebe y'obukulembeze eri awo tekuli pulezidenti. So ne balyoka bateekawo kye baayita gundi National Provisional Liberation Council, ne batekawo akakiiko ako ne kakwata obukulembeze era ne baddira Valentino Stresa ne bamufuula pulezidenti. So Stresa okujja mu kulembeza yalina banne be yajja nabo abaakulira okuwamba obukulembeze ekiseera ekyo, nga kuno kwe kwaliko ne Julius Maada Bio ye pulezidenti kati ali mu Sierra Leone, bwe baali bonna ne kubeerako ne gundi Tom Nyuma, ne kubeerako Komba Monde n'abalala bonna ne bakwata obukulembeze. Abaana abato myaka 3 kudda wansi ne bafuga Sierra Leone. So Valentino Stresa nafuka omukulembeze wa Sierra Leone ku myaka 2-5, era wano mu Afrika ye mukulembeze akyasinze okufuga nga muto, era mu myaka egyana n'agenda ne mu record akyasinze okuwamba obukulembeze ku myaka emito. So ye Stresa. Stresa wakwata obukulembeze yaterezaako Sierra Leone nti yagezaako nga ekigendo kye kyali kisinga kyali kyakulwanyisa bayeekera ba Ford Sanko, naye kino kyamulemerera ku myaka gy'ekyo. Then we yafuuka omukulembeze yagezaako kendeza ku inflation, yali ali mu 10-15% nga emiwendo giri nnyo percent ya 10-15, katugeza sukari tikiro ya 13 yali nya percent ya 10-15 kuva ku 13. So we yajja mu bukulembeze yakendeza inflation netuka mu 15. So nagezaako nnyo n'okwongera ku bunene bw'amagye. Tinaye mu wano yakolerawo ensobi nti amagye ge gaateekamu abantu aba buli kategori oba buli kika. Yateekamu abaana abalemeddwa okusoma ba dropouts, n'ateekamu ba drug addicts abanywi b'enjaga, najja ateekamu abantu abatalina mirimu. So amagye ne gatuuka nga tegakyasobola kulwana yemu ku nsobi gye yakola. Then we yatuuka yafuuka nnakyemalira n'atandika okuyisa obubi aba opposition ne banne. Kati we lutuuka mu 1996 myaka 4 nga yakafugako obukulembeze, banne ne bamuwamba be yajja nabo mu bukulembeze. Era yamuwamba ye Julius Maada Bio n'afuuka pulezidenti, era yaliko kati. So yamuwamba mu 1996 n'amalate obukulembeze naye ne bamuwamba, kaakati n'amala n'akomawo kati kwe kwesimbawo nga pulezidenti n'alondebwa. Yaliko kati mu Sierra Leone, so ye yawamba Valentino Stresa n'amujja mu bukulembeze. So Sierra Leone njagadde okubalaga nti tekiri mawanga ge, wabula na wano abakulembeze abato babaddemu nga bafuga amawanga ne babeera n'achievement ebimu ne bibalema, ng'era bwenja okubatunzaako ne kubakulembeza abakadde abakyasinze obukadde abafuzako ku mawanga. So Valentino Stresa mu Afrika owa Sierra Leone ye mukulembeze akyasinze. Era omukulembeze ne kitono tono ntino ne kakati akyaliyo, naye mu 2019 yalwala mu January ne bamusindika mu Ghana, naye na kakati taddanga ali bubi nnyo. So omukulembeze ono olwava ku bukulembeze yasigala mu bulamu obubi ennyo, nti yemukulembeze omukuba kyasinze okuba abaavu oba okubeera mu mbeera ey'obwavu mu Afirika. Yali president n'asigala nga bamujja ku bukulembeze n'amala n'asigala mu bulamu obw'ekyavu ennyo, era agenza okulwala nga mwavu nnyo ye Valentino Stresa. So ye Sierra Leone yali mukulembeze muto myaka 2-5. Nga tuvudde ku Stresa, era wano mu Afirika omukulembeze owookusatu kumpi ne mu nsi yonna okufuga nga muto amanyikiddwako nga Kapteni Michael Michombero. Programu zaffe abazze bazira twayogerako ku Burundi nga Ndayisimiye amaze okwata obukulembeze, twayogerako Burundi gy'evudde. So Kapteni Michombero ono twamwogerako. Kapteni Michombero yali mutuusi ng'ono yasoma n'amala n'atendekebwa mu byamagye nti Burundi wefunira independence. Kapteni ono yali ali mu magye ga Burundi mu 1962 Burundi wefunira independence. So waberamu naberanga y'omu ku bamagye ab'amaanyi ku mulembe gwa Obwakabaka obwali bufuga Burundi mu kiseera ekyo. So kaakati wabeera mu bukulembeze yatuukibwa n'alinyisibwa eddaala n'afuulibwa Secretary of Defense. So wali ye yali akola ng'omuduumizi w'amagye kuva mu 1962 tufunye independence tugenda okutuukaawo mu 1965 nga ye Secretary of Defense mu Burundi mu gavumenti ya Mwami Mwabusha owookuna
ye yali afuga Burundi tuwe bajikwasa independence bakwasa abatusi okufuga mwami mwabisha naberanga presidenti. So kakati amalo kwato obukulembeze waliwo okwekalakasa okwaliwo abahutu mu Burundi bebanji kyokka abatusi bebakwasa obukulembeze mwami mwabusha kabaka mukulembeze deni abaduumiza abamanyi bonna bakulembe. So abahutu abanji bagezaako okwekalakasa mu 65 Captain Michombero Sokwita of Defense kye yakola n'akuba abeekalakasa abahutu n'abakakkanya so ne bamwagala nnyo kale tutuuka 66 olw'okwekalakasa okwo nti Captain Michombero ono ne wajja wabeerawo okwekalakasa mu 65 waliwo okwekalakasa mu gwe 10 kati kabaka yaliko mwami mwabusha kye yakola yadduka buddusi nava ku bukulembeze n'agenda Belgium ye n'agamba sidira ddala ku bukulembeze so ye military kuwe yasooka oba okuwamba mwami mwabusha n'awambibwa bwawambibwa mu gwe 10 tutuuka ate mu January 66 ne wabeerawo ate okuwamba okwokubiri Captain Michombero n'awamba ate obukulembeze obwaliko n'ateekako ntale owookutaano mutabani wa mwabusha n'abeera kabaka so okukuwamba kwa kubiri mu January 66 wetuva mu January 66 mugwo musanvu atawo ne wabeerawo okuwamba nti Michombero n'awambira ddala obukulembeze so egwanga lyafuna okuwamba mu mwaka gumu okuva 65 paka November 66 kwa mirundi esatu so Michombero n'akwata obukulembeze nga ye n'ajjako ntale eyali kabaka n'alangira Burundi okubeera Republic oba eggwanga eritafugibwa ku bwakabaka. So Michombero n'akwata obukulembeze mu 66 bwakwata obukulembeze Michombero mutuusi abahutu bebanji mu Burundi mbagambye nti akuta obukulembeze 66 ku myaka 25 yaga okulaga abakulembeze abakyasinze okuba abato abafuze mu nsi yonna nga naye kubo abasinga obungi ate ne mu Afirika wano beewaffe wano. So Michombero wakwata obukulembeze n'afuga. Michombero yali mwononefu nnyo nti yali munywi wa mwenge nnyo. Yasooka n'afunamu accident n'abeeranga atabusa omutwe n'agattako n'omwenge Michombero n'ayonooneka naye n'asigala ng'afuga. So bwe tutuuka Michombero w'asigala ng'afuga waliwo okwekutula ku Burundi mu 72 mwaka gwa 72 ti abahutu mu siteeti erinaanidde Tanganyika leke Tanganyika bagiyita Lumonge State beerangirira nti beekutudde ku Burundi ne bateekawo bagiyita Independent Republic eyamatiyazo. So okwekutula kuno kiringa we nakulaganyiza okwaka ku mawanga nga Congo waliyo okwekutulako nti Katanga province neyagala okwekutula ku Congo efuuke ensi. So amawanga ag'enjawulo gaze gafuna abantu abaagala okwekutulako. So kakati mu Burundi abahutu baayagala okwekutulako ne bateekawo Republic gye bayita eyamatiyazo kuleke Tanganyika. Kati Michombero olw'okuba ye yali mu bukulembeze yakulembera amagye mutuusi ne balumba abahutu ne batta abahutu abasukka mu 10,000 Michombero eyo genocide yasooka mu Burundi nga ayambibwako ne Mobutu Sese Seku okukuba aba. So kakati mu kutya n'amanya nti nno Nyerere eno Tanzania yali egenda kumulumba Michombero Mobutu Sese Seku kye yakola n'akomya Michombero nti lekerawo otawo kalugwa abantu toyongera kubatta gavumenti n'esobola okuterera. So Michombero ekyo ekimu ku kye yakolako ko mu ggwanga lya Burundi ntino yateekawo ettemu eryasukka mu abantu abasukka 10,000 ne bafa naye nga yali mwana muto myaka 25. So Michombero wamala okuteekawo n'agezaako okuteekawo emu nga achievement ye gy'olabye yali ennungi nti yagezaako okuteekawo federation egatta amawanga agali mu Great Lakes ng'eno yali egatta Burundi egatta Rwanda ne Congo kati gye tuyita Congo luli yali Zaire. So ye Captain Michombero. So Michombero oyo y'omu ku bakulembeze b'enkulazeeko ko abafuga eggwanga nga bato. So kakati olw'okufuga okwo nti olw'okuba ettemu lyali lingi ku myaka gya Michombero nti abahutu nga nabo baza revenge oba bagezaako okuwolera tekyaleetera munnamagye omugini Baptist Bagaza okuwamba obukulembeze mu mwaka gwa 76. So n'awamba Michombero n'addukira mu Somalia tewakwa waliyo obukulembeze bwa dictator Said Barre yali afuga. So Michombero n'addukira eyo era gye yafiira. So kakati ye Michombero oyo bwe yakomekeza obukulembeze bwe nga naye ye mukulembeze omu ku bataano abakyasinze okufuga ensi ku myaka emito ennyo.
sobe bamwa abonje yagadde mkubire koto kya bantu amanye ntino abakulembeza abato bafuga balina achievement n'ebigana bibeerawo naye nga kyenjaga abantu amanye nti lwaki baali mwanyi abasinga na dawa wano mu Afrika ekiseera ekyo kyali kizibu ti ekiseera ekyali ekya Cold War America erwanagana ne Russia wa Soviet Union so kati abakulembeze babanga ne challenges nyingi nti Michombero mu mwaka gwenje yafugira yasima tukomote mule emirundi ebiri nasima tukokujjako government so kati kyamuleetera bakiyita muluzungu kubeera paranoid oba omuntu obwongo ne butabuka muko n'afuuka omutemu sa abakulembeza abo baayonoonekanga lwa mbeera eyo tekitegeeza nti abato tebasobola kukola naye ate achievement baazirina era baakyusa ku mawanga gaabwe gye baafuga so bwe bakulembeza abo benjagadde okulagako bakulembeze bangi nyinza okulagako nga Puyi oyo Puyi yali afuga kye yasembayo okubeera kabaka wa China ngoyo yafuga ku myaka mito ne bakunzogwe yali owa Lubania naye yafugira ku myaka mito nnyo kayinekyo okula yokuchenyiza okukuwa ka bakulembeze mu nsi endala nti Muammar Gaddafi gwe musinga okumanya era y'omu ku bakulembeze ku lisiti y'abakulembeze abakyafuze nga bato wano mu Afrika ne mu nsi yonna nti yakwata obukulembeze ng'ali ku myaka 27 n'afuga Libya byonna bye yatuukako ndoza muli ekiyitibwa emyaka 27 gye emyaka gya Katumba n'abamu ku balaba besimbyo naye Gaddafi yasobola okwata obukulembeze n'akola bye yakolera Libya bitajja kwogerako saawa eno n'ebyaddirira okufa kwe naye nga achievement baazirina so kyenjaga abantu bamanye nti tuleme kuddeyo kujajinga abantu nti abakulembeze abato tebasobola kukola sisobola kukiriza muto kunfuga tebasobola kukola mawanga ag'enjawulo bakoze ate nabo balina ebibalemeredde nga bwe nkulazeeko mawanga ag'enjawulo so Muammar Gaddafi y'omu ku abo n'omukulembeze omulala gw'enjokuwaakokko bamuyita Sheikh Ali Rashid Maktoum ono mukulembeze Prime Minister owa Dubai. Dubai ene sangiwa mugwanga emanyikiddwa nga United Arab Emirates. Abasinga mumanyi Dubai eri tutumu naye nga zino ziringa provinces ezikola United Arab Emirates. So kati ono Maktoum wa Dubai yoka. Nga ono abwe twalina nti kasirye gwanga ye yitanga governor we mubende oba LC5. So kakati nono wa kitundu kyokke kya Dubai. Ono yayingira mu bukulembeze ku myaka 28. Naye alina achievements zaakoze zotosobola kugerageranya ku mukulembeze mulala batono nnyo bogerageranyako ku myaka emito egyo Dubai ekuza okutuuka awo olwa Ali Maktoum so emyaka egyo be bamu ku bakulembeze abato abafuza amawanga gano ng'oggyeko yinja kulagako n'abalala ate abaali mu bukulembeze nga ba Sergeant Samuel Keyen Do ono yakwata obukulembeze mu ggwanga lya Liberia n'amala n'afuga okuva 8 okutuuka 9 we yattirwa naye Sergeant Do ono ate ye emivuyo gyali mungi obukulembeze bwamula naye yakwata obukulembeze naye ku myaka gyali mu 28 n'akwata obukulembeze wano mu Afrika n'asobola okufuga Liberia paka okutuuka lwe yattibwa Prince Johnson n'amutta ono baamusalako amatu ne bamusalako olulimi ne bakola kino so y'ensi eyo gye tubaddemu ti abakulembeze abato bazze bafuga amawanga ag'enjawulo era ne babeera n'achievements so nzize nkutunuzaako kko mu bukulembeze obuzze butambula amawanga ag'enjawulo ne nkulagako kko mawanga nga Haiti eryo lya mu South America ne nkulagako mawanga ag'enjawulo then ne kakati ne mu Europe yennyini era abakulembeze abato babaddeyo abafuze ku mawanga ag'enjawulo nga Alejandro kati afuga eggwanga erya San Marino ye mukulembeze akyasinga obuto kati ali ku myaka 30 ya mukulembeze akyasinga obuto kati ku bakulembeze bonna be tulina mu nsi yonna omukulembeze wayo bamuyita ye mukulembeze akyasinza okufuga eggwanga ine erya San Marino lwakuba kawanga katono nnyo kikasangibwa wakati wayita ene France kawanga kanera kalina abantu atasukka mitwalo bali mitwalo ng'esatu mu enkumi ssatu ne square kilometers nga nkaaga musanvu so kawanga katono nnyo ne makeye university julo okwagala okukasinga ettaka lyayo ng'ogasse katanga kikoni n'ebirala so naye omukulembeze aliyo yakyasinza obuto era ye mukulembeze gwe tulina so abakulembeze abato basobola okufuga yadde challenges weziri naye nga babaddeko mawanga ag'enjawulo bafuze so tuleme kujajinga bya bufuzi nga tutunuulira emyaka tyono tasobola mwebale nnyo okulaba Delta TV mweba nnyo n'okweyongera okumanya so tweyongere tumanye ebintu tunagenda okutuuka kulonda ng'abantu mumaze okukola okusalawo nga naye muyina atiisi we musinziira lwaki tusazeewo bwekiti so nze nja kujamba tunuzaako mu bintu eby'enjawulo
musobola okubanga musobola okugerageranya ku mbeera eri ewaffe ne mawanga ag'enjawulo bwe yali. Sigadde ndi Kasozi Samuel, mweyongere Delta TV, subscribe ku Facebook yaf ne YouTube yona mweyongere okutula n'ebibuuzo ne comments tuzeetaaga. Mwebale nnyo okulaba Delta TV.